tuli mukusiba tuli mu mwezi ogwomwenda ku kalenda y'obusiraamu. Kino nno Allah subhanahu wa ta'ala bwe yali akitulagira yagamba nti nno ya ayuha allathina amanu, abaami mwe abasazeewo okukkiriza Allah, kutiba alaikum siyam, mulalikiddwako okusiiba, kama kutiba ala allathina min kablikum laallakum tattakun, nabwe kwalalikibwa kwala abaasooka obaoliawo munaafuna okubanga muti Allah subhanahu wa ta'ala. Oli ayinza okwebuuza abaasooka be baliwa? Nabbi Isa alayhi salaamu yasiiba ekisiibo bangi kye mumanyi nti Allah yamuwa fadhu naaba ng'asiiba ennaku 40 atakoze eki? Atasiibulukuse. Ekyo kyali kuyenga Nabbi Isa alayhi salaamu, kitegeeza ki nti rent period gye tulaba baganda baffe gye basiiba si ntuufu, kubanga gwe bagamba nti bagoberera ye yasiiba ennaku 40 bwe kye bayita dry fasting. Ne tulaba Nabbi Daud alayhi salaamu ng'ono nno ensiiba ye yeddirira obulungi ng'ovudde ku nsiiba ya Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Eyafadhur yeyeomwezi guno ogw'omwenda okubanga tugisiiba waliwo kye bayita suyamu Dawuda. Suyamu Dawuda kwe kusiiba kwa Nabbi Daudi nga kuno nno kwali kwabakabejja era n'ennaku zino okubirizibwa okubanga okwekwatako naye ng'ofunamu break, kubanga oyinza obutasobola kubeera nga you cope up with it. Kutambula kutya? Suyamu Dawuda kwe kubeera ng'osiiba leero enkya n'olya, n'osiiba leero enkya n'olya, n'osiiba leero enkya n'olya mpaka omwaka bwe guggwaako. Kitegeeza ki? Oba ogenda kufunamu okuwummula kwa Ramadhani yokka, anti gy'osiiba kalamba naye munaku ezisigadde ng'osiiba leero enkya n'olya. Batyo Nabbi Daudi alayhi salaamu bwe yabeeranga ng'akola ki? Ng'asiiba. Ne bannabbi abalala abaakulembera baabeeranga nga basiiba. Kitegeeza ki? Abantu abaali babagoberera baali balina okubeera nga bekwata kusiiba okwo. Ekisooka Allah subhanahu wa ta'ala atuwadde ensonga, semasonga lwaki atulaseeko okusiiba, n'atugamba nti no laallakum tattakun, obaoliawo munaafunamu okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Kino nno kyeraga lwatu nti n'omuzibu akiraba. Wano kizibu nnyo okubeera nga abantu abamu tubalabako mu swala naye ate olwa fadhu Allah subhanahu wa ta'ala gy'atadde mu njala ate tubalaba nga bazze eri eswala, kategeeza ki? Laallakum tattakun, tuyinza obutakomya mu kisiibo mukka okusiiba, abula ne mu nnaku eziddako bw'owuliranga takuwekendedde, bw'owuliranga owulira oyagala okusembera okumpi ne Allah subhanahu wa ta'ala, osobola okuyitako mu ki? Mu kusiiba. Bangi kumu oyinza okugamba nti takuwekendeera etya? Singa oba olina omulwadde ng'oli mu kumusabira, osobola okufunamu bino wammanga bibiri. Osobola okufunamu imaani Yazid, imaani n'erinnya, oba okukkirira. Naye singa ng'olabanga ekkirira, ekimu ku bireeta imaani okukkirira kwe kubeera ng'osabira omuntu naye nga tolabawo okyukakyuka, omuddu ng'omusabira naye nga yeyongera kuba bubi, ng'olina obwetaavu oyagala Allah akuwe ssente n'ozimusaba, wallahi Allah n'olaba nga tazikuwadde, n'otuuka okubanga otuuka ku mbeera gy'obadde weewala, n'otuuka n'ogamba nti oba Allah ta oba nsale amagezi amalala. Bw'olabanga otuuse mu mbeera eyo, omwoyo guno gutulagira okubeera nga tukola ebibi, nabwe kityo tugukakkanya oba tugusika ne tuguzza mu levo n'okubeera nga tugulumyako ku ki? Ku njala. Allah subhanahu wa ta'ala agituwaddenga methodi ey'okubanga tufuna takuwa. Okusiiba kuno kulimu enkizo zaako biiznillah, zenjaga tulabeko nti fadhulu shahru ramadhan, obwenkizo bw'omwezi ogwa ramadhani. Mu juma twatunuulirako we nabadde nsaza wano nti ekisooka fadhulu esooka nga tonatunuulira birala, kubanga bantu gye bakoma okumanya enkizo y'ekintu bakijjumbira naye bantu bangi nnyo. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti no wama qadarullaha haqqa qadir, abantu tebategeera Allah mutuufu bwakumutegeera. Kitegeeza ki? Omuddu asobola okubeera ng'awulira etteeka lyawakitibwa Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba eryo sigenda kukola ki? Likola. Kakati ekyo kisobola obutamalira kubeera ng'omuddu asiiba, nabwe kyo netumanya nti gwe wenna asiiba olina okukimanya nti no shaharu ramadhani shaharun faradallahu sawmahu, gwe mwezi gwokka Allah subhanahu wa ta'ala gwe yafuula ogw'etteeka okugusiiba. Tewaliyo mwezi mulala nga kyalwa tteeka okuba nga tugusiiba. Nekibeera nga kitulaga ki? Nti omwezi gwa Ramadhani gwe mwezi gwokka ogwewetteeka okuba nga tugusiiba. Nabasuubiza nti saawa we zikuwonera mwenda
ngenda kuba ngamba wa chef omulala ngabara kama ufiku mwajaza kumulao khaish atuse chef wafe tugenda kubera tuberenga tweteleza ebitabo byafe tuberenga tubiwagala bizinillah kaatu tunulile nkizenemu ngatetu nagenda kubera ngamba kwasa chef omulala ntino asuyam okusiba sababul fi dukhuril janna mulyango oba kubo lye tuyitamu okubera nga tugenda kubera nga tukola ki tuyingira ejana ya wakitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala obujulizi bungi obukakasa ekyo kuba nabi mama sallallahu alayhi wasallam atugamba inna fil janna mazima kujana babun kuliko omulyango yuqalu lahu rayyan omulyango guguyitibwa ki rayyani yadkhiruhu minhu gugenda kubera nga guyingizibwa obanga guyingirwamu aswaimun abasibi kitegeeza ki mumu ali mukusiba amanye nti waliwo omulyango omulyango ogwo nga gugenda kuba guyingirizibwamu ba Allah swt kunakuleko merero mu hadithi al-Qudus batu baga Allah agenda kukola gamenti aina swaimun abasibi baliwa tugenda kubera mu mbereze njawo kunakuwe nkomerero nga abaddu bali mukutya Allah subhanahu wa ta'ala iskemu abasibi mubaberenga babajjayo babagambe muyingire mu mulyango ogwo kitegeeza kinti muwe nasiba nga tonalowooza kugamba nti ndimbi ki oise amaso mu kisiibo nti ah kasani ebisibo bingi manya nti ekisiibo olinako fadhu esobola okuyingisa ejjana singa Allah anakkiriza okusiibako Allah asobola okuba ngagenda kuwa oyingire mu babu rayyan ekyo bwe kimala okutegerekeka Abdurrahman bin Awf atugamba mu hadithemu biiznillah ena bakitala basaba mujiwulirize nga jengenda okubeeranga nkomaako oba jengenda okubeeranga maliriza nayo yatugamba nti no idha salahat marat khamsa senga omukyala ayimirizaawo eswala ttaano ezo ezimubanjibwa ng'omuddu yena amanyi nti olina okusala eswala ttaano n'atugamba nti no waswama hati shaharaha nasiba n'omwezi guno ogwa Ramadhani nga mukyala nayimirizaawo eswala ttaano nasiba n'omwezi guno ogwa Ramadhani n'agamba nti no wahafidhati farujaha n'akuuma n'obwerere bwe n'atabujajana kitegeeza n'atayenda nabbi nayongerako ensonga abakyala bangi gye batamanyi ate nga nandyagadde bagimanyi n'agamba nti no wataat zaujaha n'agondera ne balo omusajja yakuwa amahale ne bakubuuza nti okkiriza ogenda ne gundi wallahi n'ogamba nti nzikiriza wallahi oyina omugondera nabbi akitaddeko agenda kufuna ki qiila laha kigambibwa ajja kugambibwa ku lunaku lw'enkomerero nti yudkhiruhu janna min ayi abwabi jannati shit ogenda kubeera nga Allah akuwa omukisa mujjana emiryango gyonna egyejjana olondeko omulyango gw'oyagala gw'oba oyingiriramu naye kyenjagadde muki kuliko nti nasiiba n'omwezi guno ogwa Ramadhani temulaba nti kyankizo temulaba nti omukyala yandigujubanidde nnyo okubeera ng'asiiba omwezi gwa Ramadhani kubanga tebataddeeko bintu bingi nnyo gwe saala teri asaala nga talina shahada kitegerekeka bw'omala okusaala siiba omwezi gwa Ramadhani bw'omala okusiiba omwezi gwa Ramadhani kuuma obwereere bwo nga tobujajaamizza toyenze ekyokuna ne bagamba nti nno gondera balo kano nno kakulu bwe baba bakugamba nga bakuwoowa abasheekhe abawoowa abaimaamu bano akukomekkereza n'ekigambo nti ejjana evudde mu bigere by'abazadde bo ezewe wansi w'ebigere byani byabbaawo kyowulira nti tosobola kukola taatawo mu buufu bw'empisa tokikolanga balo kategereka bw'aba taata asobola okukuvuma naye ng'okimanyi kyakuvumirako kikyamu taata ye mukyamu n'okusirika nogaate ye taata wakadwa rabuka anla taabudu illa iyahu wabilwalidaini ihsan ta omuzadde tebamuyisaamu lugayu allah yatugaana n'okugamba maama ako nga bwokawulira mama naganoga nga toyogeddeko kigambo kirala allah akigaanye naye n'ogamba nti ejjana ejjulukuse wansi w'ebigere bya taata egenze wansi w'ebigere byani bya habibi mubayita amanya ag'enjawulo habibi sweetheart sweet kamotoka oyo obwo omugondera
ngokoze nebino nabbi byagambye ogenda kubera ngo wewa fadhuru eyo kubango yingire jana mu mulyango gonno gwe jana gwona ayagala kategerekeka nabwechityo maliriza ngamba kubiriza okubeeranga tetuyisa lugayu mwezi guno gutambuddeko tegutambuddeko ne don't take it for granted kwata kyosobodde gujubanira ekyo kyosobodde bwe kuba ku saddaaka wallahi tusaddaaka abaddu bali ku ssente zaffe mu mwezi guno n'abanyumiriza bwe nagenze waji magoba ne ganzi gwaka amagezi ninyoma bana abantu gye bali bulijjo mu nsi wallahi ngaasibula nga tayagala kumanya ovudde wa wallahi ngaasibula mu bungi ate mu bulungi ngaasibulira ku mmere nnungi nabwekityo kyonna ky'osobola okukola mu Ramadhani beera ng'okyekwatako kamalirize n'ensonga eno agenda kubeera nga mba wa sheekhi wange nga mpitira mu imaamu yagenda okuba nga ayaniriza sheekhi wa ffoono omukyala okuba mu nsonga nga tuli mu kisiibo ekyo tekimukakkanya kutandika ate kwewebuula nga bangi bwe tulaba bakola n'okwata omugule gw'emmere n'oteekaawo abaddu balaba n'olya mu maaso g'abaana nedda ekikujjiddwako kyeki kwe kusiiba n'eswala naye ebirala okyasobola allah subhanahu wa taala atugambye nti nno nti n'okuyitiriza okukola obulungi allah bwe yali ayogera mu kusiiba nti n'obulungi bw'oyitiriza okukola budda gy'oli kitegeeza ky osobola okuba ng'oli mu nsonga n'osiibula abasiraamu osobola okuba ng'oli mu nsonga naye nobeera nga tasbih tezikuva ku mumwa astaghfirullah subhanallah alhamdulillah ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahu lmulku walahu lhamdu wahuwa ala kulli shaiin kadir noyambala bulungi allah atugamba nti waman tatawaa khairan fahuwa khairu lah mumwe obulungi bwonaakola wadde okusiiba tekusobose oli mu banafu naye weegujubanira ebirala sibula abaddu tekawo embeera ennungi niwe oba oli muvumi nga bakumanya oli muvumi wati tuwasiibye naye tuvuma bantu ku olwo agala ajati kiki ajati alaika yasiibye naye nga bamanyi bamanyi nti ajati mulwadde naye nga balaba ajati yakoze eki akkakkanye wallahi olujjalo teluyitibwamukko omuddu n'ayitamu ogenda omuboggolera bwoti ebwali akamanoga tuli mu kisiibo naye ogamba olwo lujja teluyitibwamu ajatuwaawo muzibu nti nze mpiseewo empozi tuli mu kisiibo nabwe kityo tuyitirize waman tatawaa khairan fahuwa khairullah wa antasuumu khairun lakum in kuntum ta'lamun mumwe anaaleka wansi ebyokwekwasa nze simanya ndi mu lugendo ova wano muno ogenda mpiki nova mu byokwekwasa wa antasuumu khairun wallahi allah yali mukambwe kusiiba to the extent abakazi bwe balwala allah eswala gibasonyiye naye okusiiba tabasonyiye oba oli mulwadde olumala owona sasula ebbanja ate bangi kuffe twayingidde ekisiibo kino nga tulina amabanja omwezi guli tetwakola ki tetwamalayo allahu subhanahu wataala ali sirias ku nsonga y'okusiiba yatugamba nti nno allah tatwagaliza bwangu tatwagaliza buzibu atwagaliza bwangu waltukuminu lidda mujjuze ennaku zino inspite of the excuses tuleke kwekwasa byakwekwasa bwoba omanye oli musiraamu ng'omanyi nti enkyogenda kubalibwa wallahi juza ennaku allah subhanahu wataala akulaba bangi mumwe mwayingidde ekisibo kino nga temwalibwa nnaku ziri